timunansonyiwa mu butuufu munansonyiwa si bwe nti wentera okukola naye kulwobudde kankikole bwe nti ezaali engero zanyumizibwa ne zifuuka ebintu ebimu mu kadde ako mu lwenjukira ennaku z'omwezi ako abasinga obungi ennaku n'ebyengoyengo byajja nga tumaze okuwulira kiki ekyagwa ku nnyanja yaffe eno nalubaale omulungi awuliriza tugenda kwogera ku kintu kimu kubanga olunaku lwaleero nina heading gyendabye mu mawulire ebadde egamba nti the top secrets behind the boat cruise at Mutima Beach ekitegeeza nti ebyama ebyekusise ebiri emabega ebya boat cruise eyali egenda ku Mutima Beach tewali atamanya kiki ekyali kyagwa mu Uganda ninga kijja kitya kubanga omutwe gw'amawulire guno gugamba nti ebyama ebyesikufu ebyali emabega wa beach eno gye bali bayita Mutima Beach n'abagagga abaali ku lyato kuno omulungi awuliriza nga tutandika kiki ekyali kuno byama ki ebyali emabega ku lyato lino biki kyali kigendererwa ki lwa nsonga tulaba nti eryato lino lyali liriko bagagga bokka lwankubadde ti n'abaavu enfunzi abamu abaali abaavu baalugenderamu mu kintu kino omulungi awuliriza tuli ku bugagga buno obw'abasajja wano mu ggwanga lyaffe balina ssente zibayitaba tetumanyi ssente zino gye bazijja bingi bijje byogerwa ti bana bagagga baakolawo bati awala bangi era abasinga obungi baagalana okumanya baatuka okwagalana ne bakuuma ekyama kyabwe ekyali kibatwala ku lyato eryo nga baali bagenze okusinkana ekyo kye baali basinza kiki ekyali kibatwalayo kye tugenda okumanya era ekibiina kyabwe abasinga obungi baayitibwanga bugagga kwagalana lwa nsonga baayagalananga olw'essente ze baafunanga abantu bwe bafuna ssente bagamba nti tugenze ku nnyanja kulya bulamu neneebuuza nze gye ndi nawe gy'oli lwaki bagenda ku nnyanja kulya bulamu ekyo kibuuzo wekitujjira gwe nange kindeetera ebyo kuba ebyokuyiga kubanga omutwe omukulu kugamba nti the top secrets behind the boat cruise at Mutima Beach beach eno yayitibwa amannya ag'enjawulo nasomyeko juzi nti yadde ekyusiddwa n'erinnya ng'etuumiddwa erinnya ddala ku ebyo byaliwo lwa nsonga byasasanya nnyo ebyama by'abagagga bano abaali batambulira ku lyato lino sitoori eno tugijja ku mwana ne ku muganda waabo omu ku abo abagagga abaagendera ku lyato lino agamba nti kyali bwe kiti ebyama ebyali emabega ku nnyanja eno yaffe abasinga obungi gye mumanyi nalubaale omulungi awuliriza tovaawo nga nkuleetera emboozi egamba nti ebyama ebyesikufu ebyali ku Mutima Beach boat cruise abasinga obungi gye twalaba amaato lyatutwaliraba bagagga kwaliko ennyimba ezaali ziyimba basinza banywa omwenge bajaguza naye lugendo ki lwe baali boolekera lwe baali bagendako omulungi awuliriza nga bulijjo kisinga nkutuusako emboozi eno enekusu gye basiita inside story eya Mutima Beach nga abagagga kuno kwe baali omwana ono agamba kintu kimu nti taata wange ne muganda wange baafa taata ne maama baafiira ku lyato lino lwa nsonga kintu kimu nti taata ne maama akadde baabeeranga batutwalanga eyo ne baganda baffe okusobola okuba nga tugenda okusinkana obugagga buno ekibiina kyabwe kye baabeerangamu ekyabagagga tumwenye bagagga kwagalana nga bwebamanyi ebintu bya ssente we bibeera aga nti abagagga n'abagagga bajjanga ewaka nga bakola zipatezi ez'enjawulo naye nga balinanga rituals ebintu bye baakolanga ng'ogendanga ku nnyanja baagendanga nti bagenda kusaba abasinga obungi balinanga eyali yabakulembera gwe baali bayitanga agenti mu nsonga z'amazzi omusajja oyo abasinga obungi baamuyitanga jjajja nnyanja era abasinga obungi mwamumanyanga mu myaka giri egya 98 90 era kaddaaka abagagga baali batono bakuba abagagga abaasobola okubanga beekuŋŋanyamu okwekolamu ekitole abagagga we babeera abamu ekibiina kyabwe tukiyita abagagga kwagalana oba abaavu tubayita batya omulungi okuwuliriza tovaawo nkuleeta emboozi eno eya Mutima Beach abagagga bano baali balagawa abali mu kibiina kino abantu bangi ekintu kino kyajjayo amawulire agaali amangi ne beewuunya nti n'abagagga betumanyi ba prominent abalina ssente abazimbye zikalina balina amamotoka agagaayogebwa balina amayumba ag'ebbeeyi kiki kye baali bakola ku lyato lino eryali tufaananika baali balagawa omulungi awuliriza tovaawo onoagamba nti yenze omu ku yafuna ku bugagga buno obw'omusajja ono jjajja nnyanja abasinga obungi gwe boogerako mu byafaayo agamba nti obugagga buno obw'ennyanja weobufuna ngaffe baabufuna bujja butya nti we twali tukka wansi eno nga twolekera ku lugendo olwo era gye baali bagenda kusinza
wakuba tebayagala kisa mawulire nti bali bagenda kusinza n'okwebaza omusajja ono ku kiki yali yabatuusako obugagga buno lwankubadde ku lyato baakolerako obwenzi era abasinga obungi mwalabako ezi vidiyo nga mulimu abaana abawala abaali obukunyanga bwe baali bafaanana banywerako omwenge bakola ebintu ebyamaanyi nnyo ebyali biswaza ennyanja ennyo ekyaleetera okubanga akabenje kaagwawo naye ng'obugagga buno tebwaliko mitawaana omusajja ono atubuulira ku birungi n'ekibi bye baasinkananga mu kusinza buno obugagga bw'omusajja ono jjajja nnyanja abasinga obungi gye baayolokeranga baali batugaa nti bagenda ku mutima beach kumbe baali boolokera olugendo olubatwala kazinga ak'enjawulo nga bagenda okufuna buno obugagga bwe bayitanga obwennyanja agamba nti jjajja nnyanja n'abagagga abalala bajjanga era ba prominent abagagga abasinga we baatuulanga beekolanga mu akabiina akaabwako era beetuuma kintu kimu tibagagga kwagalana nga tebaagala bantu b'amabbali kubayingirira ku manya mbozi zaabwe newo gye bajja buno obugagga kumbe abasinga obungi baagendanga owajjajja nnyanja ono n'abatwalanga okusinkana katonda w'obugagga oyo abasinga gwe boogerako the goddess of the sea agamba nti nze koolo nzija ntya okuwona okutuula ku lyato eryo wenala abannange n'abagagga bonna nga batudde ku lyato eryo nga bye bagenda okukolerako tebigenda kunsanyusa lwansonga baaletako abawala abali eb'enjawulo baakolerako ebintu ebyali eby'ekyenzi nze nagaana era navuga emotoka yange eya Benz Cross Country ne nvaawo ne ntambula omusajja ono agamba atayagala kwatula mannya agamba kintu kimu nti ebintu binyumira amawulire gwawandiika ebintu eby'enjawulo ebinkulako waya naye abasinga obungi amazima gali nti kintu kimu nti baali boolekera ogenda okusinkana omwoyo ogwe baita goddess of the sea katonda w'ennyanja ngeri yali omukulembeze yali abalungamya mu nsonga z'obugagga yali ayitibwanga jjajja nnyanja eyabatuusanga ku lwokaano olwo okusinkana guno omusambwa gw'ennyanja ogwabawanga obugagga omulungi awuliriza saagala obule tuli ku ki ku mulamu ogugamba ku mawulire ge twasomyeko nga gagamba nti the top secrets behind the boat cruise at Mutima Beach kyama ki ekyali ekyesukufu agamba obugagga buno twabufuna bwalimu nga tugenze okusinkana omukulu jjajja nnyanja nga tutte kazinga kano akaali ak'emisambwa akalimu obugagga buno bwe twasinkana agamba bwalimu kintu kimu nti wofunanga obugagga buno weewalanga obwenzi bannange ne baganda bange bawumule emirembe baakola obwenzi ku lyato nga bagenda okusinkana omusambwa guno nga jjajja nnyanja yali abayise okusobola okwebaza obugagga buno bwe baali baafuna ekyokubiri we baafuna obugagga beeyisanga bubi ng'okutwala amataka g'abanaku n'okukola ebintu ebirala ekyaleetera okubanga ennyanja enyiiga ne ku lugendo lwe baali bagendako nti neisobola okubanga tutatuukirira baanywa emyenge bakola ebintu eby'enjawulo tuli ku mazima amakusufu agali ku bugagga buno obwennyanja omulungi awuliriza tukyali kubaka buno obuyingira bwenja ndaba ono agamba nti taata webale tutuusaka amazima lwansonga tetwategera sitole eyali efa kwobwo obugagga obwo obwaliviirako boat cruise eno okukola ki okubbira naye oyo musajja jjajja nnyanja tukoze tutya okumusinkana osanga asobola okutuyambako okunyonyola kiki baasobyaki okusobola okuba ng'ennyanja eno eryato lye baali bawolekera baali lyafuna obuzibu nga bazze bagenda okusinkana obugagga buno obwennyanja nabagambye nti ennamba y'omukulu jjajja nnyanja tunyumyako omusajja ono omugagga yagamba nti ye yagaana okugenda lwansonga kintu kimu yapaakinga benzi ye lwansonga eryato baali banne bagenda likolerako obwenzi nga nebbiya era mwalabazi vidiyo nga kuliko abayimba ennyimba wankoonakoona n'ebintu eby'enjawulo ebyali ku kintu ekyo lwansonga nti baakolera obwenzi ku lyato nga baali bagenda okusinkana jjajja nnyanja abatuuse ku bugagga kazinga ako nga bagenda okusinkana goddess of the sea katonda w'ennyanja eyali yawaba abagagga bana bali mu ggwanga lyaffe ssente ezibayitaba obugagga buno abasinga obungi omukulu ono jjajja nnyanja mwamumanya era amawulire gali gaagala okugyayo ku kintu kino nga baba bamutumira ku ssimu eno eya 0752875531 nga twagala okumubuuza baasobyaki ddala kubanga mwalimu abaana batalina mutawaana lwaki kino kyajja bwe kiti onagamba nti kintu kimu nti kyogedde kituufu kubanga obugagga obwo twebuuzanga lwaki baakola ekibiina kyabwe ekyabagagga bokka naye tukoze tutyaffe abasobola okukuuma ezo rituals ennono z'ennyanja okukiyingiramu nabagambye ebintu bino woba oyingira obugagga buno weesiba ebbiri lwansonga tuzze tulaba tuli ku mazima ge tuyita amazima amasukufu bagenda nga basinkananga omusajja ono abagagga baatwalangayo abaana baabwe n'ab'enganda nga baagala bebasoka bokka bebababeera mu bugagga buno era abasinga obungi omwana ono omusajja ono anyumiza agamba eyafikkirako olunaku lwali bagenda ye yapaakinga mabbali benzi lwansonga yali yeewala kintu kimu weerabanga ebikolebwa ku lyato byali bigenda kuswaza amaanyi g'ennyanja jjajja nnyanja najjukira ebigambo jjajja nnyanja bye yabagamba nti wemubanga mujja temukolanga obwenzi ku mazzi kuno temunywanga omwenge ku mazzi kuno kubanga mujja kusobya ezo empewo ne guno omusambwa ogwali gwaba obugagga okusobola okubanga muli bamaanyi mu ggwanga lyaffe n'okubala eby'enjawulo kale abasajja bana abagagga olw'okuba nti ssente zaali zibayitaba
baina zikalina mu Kampala baina ekibiina kyabwe ekyobugagga kye basasula ennyanja kugenderako nakuyita baana bawala kukolera bwenzi ku lyato ekyaviirako eryato lye bayitanga eryamaanyi li Templar okubbira mu nnyanja lwa nsonga bye baakolerako byali tebikkirizibwa na musambwa guno ku Goddess of the Sea jajja nnyanja gye yabatwalanga okufunanga obugagga katugende mu baka bwa bano obusembayo obuyita ku nnyanja olagamba nti tweyanziza nnyo tata tweyanzeere tukoze tutya okusinkana ku musajja oyo jajja nnyanja lwa nsonga fe tuli beetegefu abo abatamanya buwangwa sente zawababya amaanyi ga sente gawababya nabagambye nti ennamba y'omukrono jajja nnyanja erizira 75 oba sobola okuyita ng'oteesa nga twagala okumanya ddala kiki ekyatuuka ku lyato lino lwaki baasobya ennyanja ku bintu bino ng'osobola okuyita ku ssimu endala nteesa ng'oyita ku 0775 76 5 0 0 76 5 9 twewunyiza tulabye ebyama bingi amawulire gaawandiika nga bagamba baali bagenze kulya bulamu naye weba baali bagenda kulya bulamu pate eno teyategerekeka mawanga twakira kwezi kwanki tugamba nti abagagga bafiiridde ku lyato ono atunyumiza y'omu ku bagagga naye agamba nti weraba banne nga beekuŋŋaanyiza lwasi baali bagenda kusinkana jajja nnyanja abatwale kazinga kakemisambwa beebaze ogwo musambwa Goddess of the Sea ogwabatwala kazinga ako ne bafuna obugagga buno obwali obwennyanja naye kye baakola kintu kimu kwendera ku nnyanja kuleeta bakazi kukolako kiti omusambwa ne gunyiga ne gusazaamu ezaali endagaano zaabwe eza ssente abasinga obungi tulaba batandise okwavuwala lwa nsonga kiri kyabalumiriza kye baaliko ono agamba nti katukite mu baka bwana abawuliriza abasatu ono agamba nti tweyanziza nnyo tutuusako amazima amatuufu taata mampi baganda baffe abaalugenderamu emyoyo gyabwe giwumule emirembe naye nga amazima gaali nti be baasobya byennyini obugagga buno obwennyanja tukoze tutya okusinkana ku mukulu jajja nnyanja nabagambye ennamba y'omukrono jajja nnyanja erizira 75 2 8 5 3 1 erizira 75 2 8 5 3 1 oba erizira 75 5 0 0 7 6 9 erizira 75 5 0 0 7 6 9 musibe bulungi mweraba.